Yes, Kupre Jan Media, gwe na josinzira okubanga esa wazino wekumide kumukutu. Tugamba subscribinga gwatanaba esonyigena kakade osobola kubanga updates zona ezigenda maso mugwanga ozifuna bulungi nnyo. Yeso mkulu Bobi Wainche dachi avudayo nabanga akola statement ku motoka eje yafunye olunaku olweggulu. Iranga mu statement yeyo Bobi Wainche alaga emotoka eno ayinza obutagikozesa okumalako akabanga. Fena tumanye nti onako olweggulu Bobi Wainche aba URA bavudde ne bakubira lawyer we amanyiddwa nga Anton Wameri ne bamugamba nti ke kaseera akime emmotoka ye. Fena tujjukira nti emmotoka eno Land Cruiser V8 body armor emmotoka eno kigambibwa okuba nti we bajekebejja aba URA abagenda okizuula ng'emmotoka eno eri armored kati mu process y'okubeera armored ng'ate bonga bo bagamba civilian taina kubana motoka eri armored. So mumbere eyo ne bajitwala basobola kubanga baji inspectinga. Era byonna ebyavaayo fena twabiraba nti Bobi Wainche bavaayo ne bamusaba omusolo gwa bukadde 337. Akidi yalingo musolo ogwo asobola kubanga afuna emmotoka ye. Bobi Wainche ataafaako olw'ensonga teyakigoberera ate teyakifiirako ddala olw'ensonga ye ng'omuntu yali alagira ddala nti waliwo system mu gavumenti ezitateredde. So ye n'abivaako naye onaku olweggulu emmotoka ye baagimuwadde era emmotoka n'agifuna bulungi nnyo lwakuba ate fenna tujjukira waliwo omukulu Lumbuye yavaayo nabanga aina information ijia wabana Uganda nti emoto keyo Bobi Wainche bajja tuka bajimuwe na ye mu process yo jimuwa agezeko je walujikozesa paka nga bajizizayo e Nairobi oba mu nsi ezenjawulo okusobola kubanga emoto keyo bajekebejja bulungi kubanga bingi ebinzo okubanga byakolebwa era nga binzwa omuntu usako obuzibu. So mu mbeera eyo ne Bobi Wainche ye ng'omuntu ali weringa obutakozesa moto keyo paka nga bajizizayo mubaka kensa oba abakugu basobola kubanga bajekebejja asobola jiteka kukubo nga mwali nga naye akimanya aliki ali safe. So gosobola tuwendowooza yo Bobi Wainche kintu kino kyakola kituufu oba emmotoka agivuge teyina buzibu. So mumbeera eyo Bobi Wainche ye ng'omuntu akulaga nti emmotoka bajimuwadde erejja kubeerawo naye nga bagenda sooka jekebejja. Gwe na josinzira okubeera ku Prejan Media tugamba bugambi subscribinga gwatanaba unyigena akakade osobola kubanga updates zona ezigenda maso mu gwanga Uganda obeera omu kubasooka ozifuna wano ku Prejan Media.